abasajja bano slavery tebamusuula bajja ne batugamba nti batuwadde independence ne mudda ne baintroducinga what we call neto-colonialism ne batuyingira mbongo tubola aba education systems zaffe zonna zonna eziri wano ogenda ozetegereza nga tolina kyosobola zikolesa nnyo kwetawuluzaako bizibu bye tulina mu ggwanga kuba education system erina okubanga ewa omuntu obusobozi okusobola okweŋŋanga ebizibu ebiri mu society kyoba olaba abaana baffe bonna bwe basoma bonna bajulira kimu kulinnya agenda bweru kukola ki kukolera bazungu kati ne babeera nga batukwata obwongo nga tulina kukolera bo oba kubeera bakozi baabwe omusango guno gubadde mukulu lwansonga gubadde guditamininga nti oba ddala tulina judicial and economic independence ng'eggwanga naye kati kizuulibwa ti despite the fact nti legality nabo bagiraba yakolebwa naye ekyokubeera nti tebaagala kunyiiza bali bannaffe etteekaawo terikola ki terikolawo ze ndi musanyufu kuba nkirabye ate namu bannayuganda bannange kikulu mwaze bungi okuwulira omusango era mu kiwitnesses nga kikola ki nga kikolebwa amateeka we gaba gakola ku bannayuganda n'okusibwa ne basibwa naye nga tegakola ku bagwira awo wakati waliwo ki waliwo obuzibu tulakinga independence of the judiciary tulakinga independence of the economy kyannaku nnyo naye kituufu kati ate wadda mu financial institutions act oba ebyessente abasajja bano batuyingira ne batusensera 95% of Ugandan banks mwenna mukimanyi nti zabaki zabagwira bano abantu bajja wano tebajja na capital mungi bajja na capital mutonotono ne bajja ne bazimba ebizimbe ne batuula ne bagula furniture muddamu abali butale ne mujja ne muteekamu sente zammwe za saving sente ezo ezifuuka kuwa capital ate gwe wawula abaagala okukola ki okwewola ne sente ne babeera nga bakolesa zaffe ne bazituwala ku interest rate nene mudda ne babeera nga tebazituwa nga bwetuzaagala ne babeera nga bazituweera mu busosoze tebazituwa kyekanyiga baziwa bali looni esobola okumala omwaka naye eyo oli ngwire emala wiiki 2 ate mudda n'amagoba gonna bye bakola ne bagakukumba gonna ne bagatwala ki ebweru bakafulumya financials nga bakoze amagoba omwaka guno obuwumbi 874 ezo zonna ne bazikola ne bakukumba ne bakola ki ne batwala hamu yaleeta omusango ne gujja ne guzimbulukuka abasajja bano baleeta wano sente oli ayinza okuleeta tugeze $1 billion ya dola najja n'akola amagoba omwaka $5 billion n'akwata ziri ennya n'azijjamu ddala mutuufu ziri ennya zatutte aba atutte zaani zammwe mwebuuza waaki ate nga nokutulwana musolo mwebuuza waaki bannayuganda abasinga baavu tuli baavu lwansonga sente zaffe zonna bazikuuma ne bakola ki ne bazitwala omusango guno kyenvudde njija mbagamba nti si gwa haamu wabula gwa bannayuganda wenkwata eno illegality n'engiteeka mu kooti tuba tutandise okutaayiza ebituli mwe bakolera ensonga zino ki wammanga kino tekikwata ku banka emu kyobula abo nabaavaayo nawaabiremuditi ne Uganda banka zovaayo abazungu bonna ne bavaayo banka zonna ne zeegata ne zibeera nga zirwanisa omuntu ki omuhamu naye mudda mutuufu baali tebalwanisa hamu babadde balwanisa ffenna bannayuganda njagala mwewuunye nti bannange bajjajja baffe ne bataata baffe ne baganda baffe bonna bagenda ne beewola mu banka naye oba oli mu fisheries oba oli muzimbi oba oli musuubuzi tewali yeewola n'atuuka kufa nga zizzaayo sente zaki za banka oba tazitwala mu bulamu bazitwala mu kufa n'amalaalo bagasenda kati mwebuuza ki tusasula banka lwansonga fena tusobola kubeera nga tetusobola kukola nti fena tusobola kukola tekisoboka are we all poor business managers? No, the systems, structures and policies ze batuterawo mututambulira tezikuwa busobozi kusobola kuzaayo ki kale tusigala nga bannayuganda tuzaala oba n'abaana bana tugenda okuzaala ne tukula tuba tutuuka mu buvubuka ne tuyingira banka ne tubakolera oba oyingira emyaka 5 mu 5 ne batwala saako nebeera ng'etambula bwetyo obulamu bwonna bwe tutavaayo nga bannayuganda kulwanira nsonga ezi ensi wali yavaawo eyogamba tugende twekalakasa oba nga tulwanira muki mu bungo kyenva mbagamba reason as the world masterpiece because with reason determines the ability to critically analyze and deeply assess the prevailing circumstances before making a decision. Kati bannayuganda tutandika okufumitiriza ku nsonga nga zino zirime nga tuyita mu buki buyisi ensonga ogyetegereze olabe engeri kati ate babagamba
abasajja bano bajoga nnyo kiringa olwokugamba nti ŋŋendanga yes batuwa donations naye ne ssente za donations ennyini gana amagoba ge batwala ate ko batuwola obuswazi ne baddamu ne batuwola oba ne batuwa ki donations ne basigala nga beewana nti be batuyamba. Africa in general holds 80% of world resources. Kati abasajja bajja ne batwala ebintu ne bijja mu Africa. Their survival and prosperity is dependent ku bintu bajja ne batwala ki ewaabwe. Naye ate batusoma ne tugana nti ate mu muli baavu kompyuta oti omwavu nga gwe kikugawaza ato kijja ki okigga weebuuze nti kuffe nabo ani ayamba ani era n'adonatingira ani ne tulina balwanisa mu structure zino kino kye mulaba tekibangawo era bannayuganda bannange mwenna mbakubira omulanga muveeyo muleme kwetiitirira abasajja batulina bakwata mavumbavumba naye nga sibawagenda nti batujja kukolesa violence bitukukola gavumenti nungi nnyo ereese emirembe kooti ezitaddewo naye tulina kukwatagana ne tuziyamba kati nga wowola abasagenda ku street najja nempaabo ki omusango gubakutte ne gubatugga nulewo obulamuzi ng'ayogera naye nga takola ki nga tayatula nagamba atolaba ate kati beerigale toleta byaki kati oŋŋamba tebe ono bamubuuziza wa banka nti oyina layisisi nedda sikola ki siyina kati ate wakola otya wano bizinesi nga toyina layisisi gwe singa obadde gwe nga gwali mukooti wano ole munnayuganda munnange singa toli luzira ene katonda atusaasire for God and my country ate asaasire kooti eragidde nti omusango guddeyo guwulirwe bupya ow'omulamuzi omupya eragidde bapatizi nti byonna bye bakola wansi okugezanga okukola amendment amu gye yakola okuteekamu ekigamba nti baali bamenya amateeka ga Uganda ebagambye babijjewo babijjewo mbutuddeyo ku claim nga bwe yali ne bagamba n'okugamba ekirala nti kooti weba yasanga nti agreement eza banka zaali irigo zaali nfu tezaali mu mateeka lwaki yagenda mu maaso okuwahamu esente naye kati kooti webekkiriza nti agreement za Diamond Trust za banka zaali nfu kati ate tuddayo ki ku mufu wansi tugenda kukola ki omaze okukkiriza nti mufu tali mu mateeka kati tuddayo kuwoza na mufu fe claim ya hamu takolangako contract ne Diamond Trust Bank okujja sente ku account bo bakimistakize balaba credit facility hamu kwe yafunira loan ze balowooza nti mwemuva sente za claiminga no eno claim gye twateekawo eya billions kumwabiri eyo claim teri based contract eyo claim ya bubbi nakati gwe omixinga otya obubbi ne contract n'ekirala kooti yo evuddeyo neteekawo ground eyogamba nti twakola amendment etali mu mateeka tetunuulidde fact nti amendment eyo twagikirizaganyako wansi tetunuulidde fact nti mu mateeka pati omuntu azze mu kooti tateeka kwawukana ku ekyo kyawandiise mu kooti naye kati ebyo byonna amateeka nga wetugamanyi kooti egajjeewo egamba nti yo esobola okuyingira nekuwandikira omusango nedda ssebo si bwe kiri so byebalagidde byonna okuddayo mu high court fe tetujja bikola tetujja bigenderako tujja kukola apiiru supreme court olw'ensonga nti kooti webanga erina ekibuuzo kyebagibuuzizza ku irigalite eteeka okukyogerako n'obumalirivu so si kudojinga nti ate kyamateeka ate twetaaga obujulizi ka Diamond Trust Bank Uganda egenda kuleeta bujulizi ki obusinga agreement gye yakolanga egamba nti agent wa Diamond Trust Bank Kenya twagivunaana okola agent bank nga terina license kati bujulizi kyobulala bwewetaaga ng'oli gwovunaana yakisayininga bakugiza bujulizi kyobulala bwewetaaga banka engwira eyajjano newola bujulizi bwewetaaga nga yakola defense egamba sirina license tuddeyo tukole ki omaze okugamba nti ebintu so eno decision erabika ekoleddwa ku balansinga bagamba balancing the board okulaba nti saidi zonna kubanga tulabye emisango mingi kooti eno zekola nooleeta irigalite bakikuba direct ne bakubulira oba kiririgo oba tekirigo naye bagambye nti kibeera irigo okola transaction ngemenya amateeka twagabatirawo etteeka lya Uganda ligamba teri muntu akkirizibwa okukola bizinesi ya banka nga talina license twabalaga tewali bujulizi bulala bwonna twabalaga nti Diamond Trust Bank Kenya
yakola okuwola wano nekola ne mortgage kati eyo money laundering judgment eno bwetavaawo tujja kufukanga Columbia esikopa bajja wano baleete bulesi sente kubanga ffe tetulina amateeka agafuga banka si mateeka ga Uganda si mateeka ga Museveni gana amateeka gali international buli nsi erina amateeka gano banka kwezitambulira erina amateeka ku money laundering kyensi olaba bakuweereza sente ebweru Uganda akuweereza sente oluusi ziba ne ku akawunti yo banka nezaagana n'akataano olaba ne gavumenti ya Uganda weba yeewola sente mu World Bank bulijjo temubalaba mu parliament nga looni bazitwalira ababaka okuzaapuluving kati gavumenti ya Uganda weba esobola okgenda mu parliament nesaba olukusa yeewole olwaki olowooza nti banka egwira yo yaddembe okuyingira nereeta sente nga bweyagala ezo sente zisobola okukozesebwa mu bintu bya terrorism eyo terrorism wetandika so tebalina license so kyetugamba nti judgment tugiwulidde ekirungi tebavuddeeyo okugamba nti Diamond Trust Bank Kenya kyeyakola kituufu muwuliddeyo omulamuzi agamba nti kyebakola kiri mu mateeka tebakyogedde wabula bakoze shortcut ne bagamba muddeeyo babawulire takyusa eryo etteeka teririyo tolina buyinza kusalirawo omuntu azze mu kooti nti woza bwoti kino olupapula lugjeemu senteekamu lwenjagala so byebakoze bambi tebiriyo naye nga bwe twogedde guno omusango banka zino ezeekobaana okukola bizinesi eno zamenya n'amateeka ga Kenya tubadde tulinda tulabe oba Uganda enaavaayo ekulembera ensi endala mu kugondera amateeka ga banka ne omukisa tukufiiriddwano tugenda kukulawo omusango omulala nga tuvunaana Diamond Trust Bank Kenya ne Uganda olw'okumenya amateeka ge Kenya kubanga tebaafuna lukusa ku Central Bank ya Kenya okujja wano bazza emisango wano n'eri kati katulabe oba kooti za Kenya zinaatiitiira okukola decision so guno omusango tegunnaba kutandika butandisi ebbanka okuteebwawo kwa banka ne operations za banka zitambulira ku mateeka guno omusango kutegeeza nti mu bya banki amateeka si makulu nti oli wa ddembe enkya okujjana n'okola bizinesi n'owola n'okola nga bweyagala kyabulabe kino ate kijja kuba ne banka kubanga banka wano zitambulira ku mateeka tulabye banka zaffe wano bazigaddewo ez'Abannayuganda lwakumenya mateeka lwaki bazigalawo banka bazigalawo bwematizo woba ogamba nti okumenya amateeka si kikulu lwaki mwagalawo banka z'Abannayuganda singa banka eyakola transaction eno yali y'Abannayuganda singa bagigalawo nga tetulina kujja na mukooti naye lwakuba bano bagwira babalekeramu amateeka ga Uganda gakolako ffenna mu bwenkanya bw'obeere munayuganda bw'obeere mu China amateeka gakola kino naye kati president eteekeddwawo erabika nti bw'obeera mugwira n'osinziira eno ojja n'okolaano bizinesi etteeka terikukwata ku kikyamu ate nga tulina abagwira ano basasula emisolo byonna babigondera naye bano baleeta ssente tebayita mu Bank of Uganda tebaagala kusasula misolo yeddiirwa eriwo tebagala kusasula misolo kyoba olaba so tetusobola kukoma wano tujja kweyongerayo tugende ku Supreme Court mu nnaku ezijja mu maaso by next week tujja kuba tutaddemu announce of a bill tweyongereyo